omuntu okukola bizinensi ye nekwata bulungi mu bantu n'okumwanguyiza okukola amagoba amangu eteekeddwa okuteekebwa ku mutimbagano kubanga bagotanira bangi era bagufunyemu ebibala wolabira bino nga bana bizinensi bangi betanidde nnyo omutimbagano olw'okubanguyiza omulimu era kampuni ya kopya etundira ebintu ku mutimbagano egamba abatannazuukuka bafiirwa kopya tugula ebintu okuva ku ba suppliers kubanga tugula ebintu mu bungi tugula ebintu ku bei entonoko okusinga abalala we bandigiguze ekyo kitusobozesa ebintu bibiri okusobola okutwalira omuntu wa wansi ebintu ku bei ennungi nga tete tumusasuza transport kampuni ya kopya nga kati ewezezza omwaka mulamba mu Uganda batubulidde okusomozebwa kwe basanga nga bakola omulimu guno abantu abalina amasimu bizinensi ya ferwaningira ku simu abantu abalina amasimu mu Uganda si be bangi n'olw'ensonga eyo okubaleetera solution ng'ebeetagisa okukozesa essimu kikalubamu ekyokubiri nti ebintu twalaunchinga mu kiseera ekya COVID nga tuli mu lockdown twatandika kopya mu mwezi gw'okutaano ogw'omwaka oguwedde okutuuka mu mwezi ogw'omukaaga ne batuggala kwegamba nebikalubamu awo okusobola okufuna stickers okutwala ebintu gye baba babyetaaze Wano minisita omubezi w'ebyempuliziganya n'okulungamya eggwanga ategeezezza nti gavumenti eri mu nteekateeka okulaba nga intaneti ekebbeeyi kisobozesa buli muntu okugikozesa tulina amakampuni getukolagana nago agamu gaba China twamala okusayininga ne batuli wamu ne ba nita u tugezaako okulaba nti very soon mu mwaka gwa gumu nkakasa nti tujja kuba nga tusobodde okufuna ebikonde ebyo byonna byonna ebisobola okutambuza intaneti Zibune Uganda yonna webwenebu na Uganda yonna kitegeeza nti omuwendo gujja kukka wansi kubaba tufuna ba customers abangi kitegeeza nti n'omuwendo gukka kakati aba customers bali batono nnyo ensonga lwaki internet ekyali waggulu Owek Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo atendereza nnyo kampuni ezivuddeyo okutumbula enkozesa y'omutimbagano omuli kopya bwatyo nasaba bannansi okugyettanira Titus Jemba BBS Telefina Ageesigika.